Muslim Tia, Muslim Tia, Kansuri Muslim Runji. Subscribe to the final channel. It is the final channel. Zanera inside SPV Graphics. Awali getu nawe sawe ino. Mwana mulenzi Tata Sam. Tata Samu yono komediani. Na yesevo na yae ina rekodize ya kola. Ye komediani ya soko kubanga ta ina komedi. Na yenga aliabuli mbele abantu nebasa nyuka. Sima nyo bali ina komedi. Gosovo lo kumbuli leyo. Tata Samu ina komedi oba aliabuli mbele. Eyo ndooza yange. Na woinzo kuwa ne iyo. Na ye echina unji saba andu wapa muwe mpaye ndooza yange. Bamfuma waliwe yangambi ye mbwagwe. Koze katinze ndi mbwachi. Zanero wabwe. Zanero wabwe tasovo la kuwa mbwa. Zanero sita. Demuna chitegira. Mubuze peni wanero. Nana vieka onti. Peni wanero. Ningamba. Simu ngena tani kofuna. Musaigwa nero. Peni wanero. Peni wanero nkutumideko nyo. Mungeri enja ulo. Na inge kule nina. Tata Sam ya kwa ati dua mtu kula kuboda. Ngera na yava mu Tanzania okube chivuru. Kankwe edobozi ino ulire. Tata Sam ni mama Sam. Baku wati duanga bave mutukula e Tanzania. Ngayi baku wata bafana. Wade bajani bakuba echivuru kati baba pangisa. Ngabayi no kuba. Kusande. Wane Tanzania kuna Manziland. Chutunu bachita happiness. Na ye. Kuba ya tonye nyonyonyonyo kuhulu. Basaza mu chivuru nchibera wo. Baitha wena gindi mutukula. Nali uo. Basaza mu kuroko vili. Nekati kuroko vili. Nembeta tiyali nunji. Atenga bachi wani kanyo. Zatata saa mefuna bantunga makumi ya habidi. Bichaba sala nyo nyo. Atakati juki na nebafa na wali bamu kute. Tata saa mbamu nunye nyo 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 nyo. Bamu higa. Nubelea tambula tambula. Asuma nyi kumuguli ya vichi. Bamu kwa atitamu Uganda. Kubanga. Chivuru chili Tanzania na inga bo ye yali agenze ku Uganda kugamba Tata Sam ono siye ka nze nagamba nti abayimbi banja abana Uganda abayimbi banja abana Uganda bagenda e Tanzania oba ku party eziriranye Tanzania ne bakubayo ko ebivuru babikubira ddala waliwo Henry Mwanje ye yakola ne ka video nakula gambu no yava mutukula kuba chi chivuru yachikubira ddala ziza bafana uyo yakwatibwa kati Tata Sam naye yakwatiddwa naye ati waliwo n'abalala bangi nga wane ndongo ne kirabu engeri gye babigala obulamu mu East Africa bwasigala Tanzania era abayimbi bagenda ne bava wano ne bakubayo ebivuru mu Tanzania ne badda ndowooza simanyi obawo mba nkoze lugambo naye basajja abantu ne bakazi batu baba beyiya kuba kati munnaye obanga omulimu gwo wali muyimbi mu Uganda esaawa eno twakamala mu lockdown ndoze emyezi tugenda mukaga olowooza omuyimbi abaali aki simanyi ate sente za saako zempulira ate ziyita bala mu omugagga ate ziryoke zijje abayimbi olunaku olwajjo baalonze Waiki Benda ng'omukulembeze waabwe ndoza sindi ya mumyuka mu kibiina kyabwe ekyabayimbi bakiyita ki Uma, bachita Uma. Ndoza chifune ye ngeri je chinza na choku tukirira mu president. Abereko ne kaza eri abayimbi. Bannaye kanokoka lango nkakubide bayimbi. Abayimbi government yeveyo. Ebayambe mu. Kuba abayimbi bano batona nnyo nga senyigo mukambo yakatandika nga ndoza balowooza ebintu bigenda kubeera byamannyo weno. Kuzanya mu buzanyi mwezi gumu ebiri ensefu n'eddagala. Naye eddagala terinalabika ate ensi erabikanga. Teri kumpi nyo kufuna dagala paka mwaka guja. So, chitegeza abayimbi bayi nzobu tadamu vivuru. Neche nebuza, bogenda ko downtown ni saa weno. Usoburo kwe unye chidi downtown. Oinzo logozo bula mbuli nomu. Na ya machachi si magule. Airport sinzi gule. Amasomero si magule. Na hata uu nabantu wali mchivuga. Kati na ulide konti amasomero gayi nzo kugula wonga abiri. Omwezi guno. Amasomero gayi nzo kugula wo. Airport enzo kugula wonga lumu okitoba nabaddeko nabadde bambuza update kuchi airport chegendo okubanga eriko bagamba okitoba nga lumu airport enzo kuresuminga no more flight no more business naikati awo simanyi oba karantini tejja kuba wow anyway simanyi nenga agogali munkubo omukulembeze egwanga tanavayo kuogera na yenga esawa yonatu musubira tawale tumanyage na kuogera kulwa kubiri teyala biseko teyawadde ensonga
I think, Mr. President, you have to be accountable to the people, because we can't sit and wait to hear from our beloved president. And you don't show up, you don't explain. Akamyufu kala ikakaba deka bizadde na ye. Kale, kyecho tulinda President Museveni, esawa yonaja kuba ayogera erye gwanga, ndoza aclarifying ku nsonga ezo. Naye nga, ebiri mu anticipation ebinzo okubanga bigenda kone bwako, amasomero ba candidate bayinzo okuddayo nga abiri, okutandika okusoma, era amasomero gali mu nteekateeka. Yesterday nalabye ku story nga waliwo abachi abenzikiriza aba church interreligious council nga bagezaako nabo okwetegeka okuddamu okugulawo amasinzizo mu ggwanga okulaba nga abantu baddamu okusinza Katonda nga bo bagamba Katonda yataasiza Uganda. Ekyo nno kituufu, amanaasaba munaasaba, naye nze nsabira waka. Nze nsabira waka era ebbanga lino lyonna mbadde nsaba kubanze bwenti bwensaba nze sigenda mu church nsabira waka. So simanyi ekyo nawe kijja kuba kibaawo. Naye bannange mwenna abali ebweru, mumbuuza nnyo Nero olinayo update ku airport. Update gye nina kigambibwanga lumu Okitoba airport ejja kuba eggulwawo. Eddemwe resuming normal business, day to day business. Tuyinza okuddayo ne tupanga Tanzania. Kati awo ndowooza bannaffe ab'ebyobufuzi nabo babeera bawoomingo gamba sebo tetusobola genda mu scientific campaign, tukkirize tukube campaign kuba akamyufu. Kokalaze nti ebintu bya scientific tebisobokera ddala wano e Uganda. Bannaye senga walabye ku ziraini n'okwekuba na biki, tewabaddewo social distance nemu. Naye ekyo kyatulaze NRM primaries zatulaze nti bino byoboogerako ebya ssennyiga omukambwe tebisobola kukola mu politics wa leero okujjako. Singa opposition yakikoze bandigambye tebalina mpisa, naye olaba ruling party eremu okuorganizinga abantu. Then kitegeeza tewali political party yonna ekisobola. They will be overwhelmed by the people. Story kindala abo gye nnawo olwaleero. Waliwo akatambi kano. Ekibuga Kampala olunaku olwajjo kyatonnyeemu enkuba okumala essaawa nga nnya. Ekibuga n'akeedi amazzi ne gayingira. Yeyo Kampala gye baazimba bannaaye, yeyo site Kampala nga bateredde akatambi ako musobola okkalaba. Nemulawo baddala ekibuga kiri ku mutindo kuba Katonda ayagala Uganda. Enkuba n'etonnye essaawa ssatu zokka ne tufuna amataba. Olwo bali abazungu ababeera ne bagiyita ki? Bakiyita oba tsunami oba biki? Ekitonnyesa enkuba okumala ng'omwezi. Ndowooza Kampala ku olwo olunaku enkuba lw'etonnye okumala omwezi nga tesiriseemu, Kampala ejja kubbira eggweyo bagambe ekibuga kyaliko awo mu Uganda waaliwo kosite n'ebeeranga yonna yasinkinga neggwawo. Anyway, I want your opinion. Kantumire ku bantu bana ab'enjawulo. Ntumiddeko Aisha Prosi, nkulaba nnyo Aisha Prosi, kutumiddeko. Ntumiddeko DJ Famous, kyali wange kutumiddeko. Ntumiddeko Freedom Victoria, nkutumiddeko. Ntumirako Penny Wanero, nkutumiddeko nnyo Penny Wanero. Mbatumidde mwenna, kankweka video kano. Mwasibye mutya, kansubire mwasibye bulungi. Subscribe to the final channel. Big up Zanel, amanya gange, nze Ashley Boni, the United States of America, nange na YouTube channel yange, please masam subscribinge, msharinge, mcommentinge, yeah. Okspellinge linyari yange, wembanga likuwa demo obuzibu, lidi A, S, H, L, E, Y, bone lidi B, O, N, N, Y. Ashley Liddy, A-S-H-L-E-Y. Please me subscribe nge mikwano. Gwewe da ainaka video kongo ya galo kansi ndikila ano kuda final channel. Echintu chiyangu nyo. Ogenda ku Facebook. No ogenda nono nya about. About weyo jakusanga ke namba ya Warid. Oba Airtel 0705-8807. Ebili zijewa wali ku Facebook. Oberengo kansi ndikila kateke yo. Ka recording nga tekali mu kidongo kyonna wadde oluyimba, njagala room sound yo kana doboozi lyo olw'ensonga za copyright. Saagala kubeera nga nwanagana n'abantu mu copyright infringement. So ka recording nga temuli kidongo kyonna, ka recording nga close up, nga kamera etunudde mugwe kenyini tondeera mu bisenge, nja kuba nsobola okkakuba wano ku final channel. Era mbasaba bannaye munyambe basubscribe, butambula mpola, simanyi omuliro gwaggwaamu, mbadde mbabo wa kiki.
Mwanyambe buyambi usubscribing. Rabengu umwaka guno tuluwa njisa. Echirubi lirechi. Echawadi. Chimwanyamba. Chimwangamba. Ntumugenda kunyambo kuchifuna. Ilanzira moku basabanti. Mwanyambe. Mfune awadi yeyo umwaka guno. It is the final channel. Zanela sa SPV Graphics. I'm out.